إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين أمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما تلو قلنا من نجنا من الله عز وجل نجد بجنزلن نجد بصبزي oyo eyatutonda n'atuteeka mu nsi ng'ekigendeerwa kumusinza mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna tumwebaza okutuka ekyengera ky'obuisiraamu nga lyekkubo lyokka mwoyina okuyitira okutuuka umaaso gengaakusiimye lyekkubo lyokka mwoyina okusinziza inna ddiina inda llahi alisiramu eddiini gy'oyina okuyitiramu okusinza allahu aza wajalla amakulu okutuukiriza kino ekyakutondesa busiraamu waman yabtari gwaira l islami dina falanyukbala minhu wahuwa fi akhirati min alkhasirin oyu yenna akwata ekuba eddala eritali lya busiramu ngaasuubira nti lijja umutuusa mumaaso ga allah aza wajalla ngaamusiimye kulunaku luli amala biseera ebyo byonna byakoze ngaayitira mumakuba amalala tebigenda kukkirizibwa wahuwa fi akhirati min alkhasirin ate ku lunaku lwensonga olwo agenda kubeeramu abo abafaafaganiddwa agenda kuwangalira umuliro emirembe n'emirembe eyahan bina tuwanjagira allahu azawajalla atukingiriza embeera eyo nolwekyiwaddu baallah balungi abakkiriza allahu azawajalla ensonga lwaki yatutonda kumusinza tumusinza tutya ngaomubaka atuyigiriza ngaatunyonyola ngaatulaga butya bwe tusinza allah azawajalla nga tuyitira mu kkuba eryo lye yajja nalyo ekkubo lya laailaha ilallah muhamada rasulullah awatali ekyo tewaliwo buwonero obulala nolwekyo alah azawajalla tumuwanjagira atutaasa omubisitaani okutulabankanya okutujja kumulamu ogwo tumuwanjagiraokusaasa nemirembe kumbakawe muhammadin saali wasalama oyoyajja nobulugamu obwo bwetuteeka obuteekwa okubanga tuyitiramu ma tumwanjagira okusasira nemirembe ebyo bibere nga bibunira ddala abantu benyumba ye bonna ne basaaba bebonna okutwalira awamunbo nagnda umaso sgaffegaa a nga twalaba kumulundi ogwayita nga sheke atulaga nti waman ata bisharti lilimi dakhala aljanna tuli kubulungi nobukulu bwekigambo kya lailaha ilallah kati kumulundi ogwagwa twalaba nga shekhe atulaga nti oyo yenna man ata bisharti lilmi alijjanga ekigambo kino yakimanya nakitegeera bulungi dakala aljanna agina kuyingira ejjana twogera kulunakulwensonga oyu yenna alituuka mumaaso ga allahu aza wajalla ngaekigambo kino yakitegeera bulungi agenda kuyingira ejjana nga yakikolerako teyakoma ku kukimanya bumanya yakyogera n'akitegeera n'akifumiitiriza n'agoberera buli kimu kyonna ekigambo kino kyekikigamba okukola n'agoberera buli kyonna ekigambo kino kyekimugamba okukola omuntu oyo agenda kutuka maso ga allah azawajanamalnalwaallamagamba man mata wahuwa yalam anahu la ilaha inallah daala aljanna yu yena atukibwako okufa nga akimanyi nti teriiyo kisinzibwa mubutufu okujako allah aza wajalla muntu yomam an ya'lama shahidu bila ilaha ilallah manaha kimukakatako nannyini kwogera kigambo kino okuba nti amanyi bulungi ama ge gekigambo kino twaunzikanga shekha atugamba nti falabudda min marifati mana la ilaha illallah walamali bemuktada dhalika falabudda min marifati ma mana la ilaha illa llah mubuli ngeri yonna otekwa buteekwa okumanya amakulu gekigambo kino ekigambo kya wal amali bi lamali dhalika thalika nokukoleraku ebyo byonna la ilaha inna Allah bye kugambo byekugamba okukola nokwewala ebyo byonna byo la ilaha biye byekugamba okuleka hatta tanfaa ka'iraha okutuusa gwe nnyini kwogera kigambo kino lw'oba nga kigenda kukugasa wayunajjiyahu llahu minannaari kikugasa kitya ekigambo kino ekigambo kino kigenda kukugasa olw'okuba okitegedde amakulu gaakyo n'oteeka mu nkola ebyo byonna ebikyetolodde kigenda kukugasa nga kikuyingiza ejjana ate era allah aza wajalla agenda kutasa omuliro olwekigamo kino ekigambo cya ah iah olwaliro kitwagala tutunulire shea agamba nti waman ata bisharti l ikhlasi fahuwa as'adu nasi beshafaati nabiyi sa l wasalama yauma lqiyama oyo yenna alijja nekigambo cya lailaha ilallah ngaekigambo kino yakyogera nga talina kyanoonyaamu okugyako okusiimibwa allahu aza wajalla n'akola ebyo byonna ekigambo kino bye kimulagira omuddu ono agenda kubeera wa kumwanjo nnyo mw abo nabbi sall llahali wasallama baagenda okuwolereza yaum al qiyama anti ojjukira bulungi omusomo gumu prya kuguno ogwayita فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله الله عز وجل يحرم سه أموره ماذا يحدث الله عز وجل يحرم سه أموره وقال أي وقال لهم لا إله إلا الله yabtari bedhalika wagiha llah nga omuntu ona anoonyamu ki anoonyamu kusiimibwa ah azawajala nolwekyo oyo yenna alijja ngaatukiriza akakwakuliso ka al ikhlas ukkola ku lwa allahu azawajalla tayina kye yali anonya kirala okugjako kusiimibwa allah azawajalla agenda kubeeramu abo abokuolerezebwa omubaka muhammadin was lwaki omubaka ono akuwolereza anti omuddu ono atuuse mumaaso ga allahu aza wajalla ngaalinayo amazambi amalala ge yakola amazambi ago nga tegamenyawo kigambo kino amakulu teyakola shiriki teyeeraguza teyagenda kusaba bajjajja mpewo zimufuuweko olwokuba alina olugendo lwagendamu nedda naye omuntu ono ayina amazambi geyakola nga betukimanyi nti omuddu mukendeevu alkamalu lillah obujjuvu bwa allahu aza wajalla yekka kati omuddu ona olwokubazze nga ayina amazambi nabbi saa al wasallama agenda kubeera nga amuwolereza shekha agamba nti fakad akhraja albukhariyu rahimahullah min riwayati abi hurairata رضي الله عنه إمام بخاري يليت حديث جيد جدا يا أبو هريرة أبو هريره رضي الله عنه يا تنيمزة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انت يبقى الله يقام انت الناس بشفاعة يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه alisan min albih omuntu nabbi sa a al wasallama agamba namukisa namukisa kulunaku lwensonga oyo agenda okubanga agenda kufuna okusaasirwa oyo agenda okubanga agenda kufuna okuwolerezebwa kwa nabbi aaal wasalama kulunakulwensonga yoyo man qaala la ilaha illa llah oyo eyagamba nti teriiyo kisinzibwa mu butuufu okujyako allahu aza wajalla khaarisan min kalbihi ekyo ng'akyogera nga omutima gwe mutukuvu temulimu kirala kyonna okugyako ekigambo kino akyogera kulwa kusanyusa mulezi we akyogera kusanyusa mulezi we amusiime okumukakasa nti gwe wekka gwe gwe nsinza teriiyo kirala hadisimu kitabo cya imamu bukhali namba cend mu mwenda n'olwekyo sheekhe agamba nti waman kaalaha oyo yenna ayogera ekigambo ekyo wa atta bisharuti lyaqini n'olwekyo baddo ba allah ekigambo ekyo oteekwa buteekwa okuba nga okyogera nga onoonya kusiimibwa allahu aza wajalla teriyo kirala leka ku kyogera olw'okuba taata wange bwe si kyogere tajja kumpa skoolu fis leka ku kyogera nti omwami wange bwe si kyogere tajja kundabirira tajja kunkolera byateekwa kunkolera nedda kyogere ng'onoonya kusiimisa omulezi we yakutonda kuba yakutonda kujja mu nsi kumusinza mu bwomu bwe awatali kumugattako kintu kirala kyonna teribyakweraguza teri kuteeka katanga mu mulyango terigenda kulima bijya for the sake of kusanyusa bajjajja twogera nnyo ku nsonga ey'ebigja ebyo abantu amu balowooza nti a-a nti tugaana abantu okulima ebiggya n'olwekyo ka bbuli zisigale nga zizise nedda si kye tutegeeza oli wadde mbookgenda okulima kabbuli ya kitaawo maama wo ow'omukwano wo ow'omukwano gwo ereme kuzika naye nga tewali kigendeerwa kyonna okugyako ekyo naye abantu bangi bagenda okulima ebiggja ebyo nga banoonya ku siimibwa bajjajja empewo zaabwe zibafuuweko bamanye nti e abazzukulu batulabirira emizimu gy'abajjajja gireme kubalululumira kyekibeera ekigendeerwa ky'abantu bano abagenda okulima ebijja eyo mu byalo ky'ova olaba nti bateekawo olunaku olw'enjawulo lwe bakuŋŋaana famire yonna tuyina okutuukiriza akalombolombo kano tuyina okulima ebijja by'abajjajja atherwise ebintu tebijja kutugendera bulungi ey ensonga gye tuli mu kulwanyisa era ensonga lwaki tugamba nti okulima ebijja mu mbeera eyo efaanana bwetyo oba okoze eshiriki ogyeewo allahu aza wajalla nooteekawo bajjajja nolwekyo nabbi saa al wasallama akugamba nti oyo agenda okufuna okuwolerezebwa ku lunaku lw'ensonga mankaala lailaha ilallah oyo agamba ekigambo kya la ilaha inallah kharisan min kalbihi nga ekigambo ekyo akikakasiza ddala akyogera kusimisa mulezi we tayina kirala kyanoonya mumwenda shea agamba nti waman kaalaha n'oyo yenna ayogera ekigambo kino wa ata bisharti lyaqini fiiha fakad bassharahu nabiyu awasalama biljanna oyo yenna ekigambo kino akyogera era agenda okujja ng'ayina yaqiini ng'ekigambo kino akirinamu obukakafu akakasiza ddala kyayogera kino kyayisa ku lulimi lwe kyekyo kyennyini ekitebenkedde mu kifuba kye ateera kyekyo kyennyini r ate era kyekyo kyennyini ekimulabikako mu bikolwa shk agama ni no fakad basharah nabiyu al wasallama beljanna nabi awaallama omuntuoyo yamuwamawuliragessanyu nti agenda kuyingira ejjana eutubija muhadisi ya abu huraia he agamani kama fi sahihi muslimin min riwayati abi hurairata radllahu anhu hadisi yajja mukitabo cya imam muslim rahimahu llah nga eva ku abuhuraira radiyallahu anhu nga nti kala rasulullahi sallallahu lahalhi wasallama subhana llah allah asasire omusajja ono abu huraira yatukolera omulimo gwa tendo tunulira bannange ahadisi zino zonna ezagjira mukubo lya abuhuraira allah akbar walilahi lhamdu huraira agamba nti قال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم يا دابا من لقيت من لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا مستيقنا بها مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة حديث نوم بانفو hadisi yabuhulayira eno mpanvu olunaku lumu nabbi sall llahu alii wasallama yamuwa engatto ze sandoozi ze n'amugamba nti nogenda neengatto zino omuntu yenna gwosanga ng'ofulumyawo mugambe nti nabbi salla llahu alihi wasallama agambye nti oyo yenna ajulira n la ilaha ill' llah nti teriiyo kisinzibwa mu butuufu okugjako allahu azza wajalla mustaikinan biha kalbuhu nga ekigambo ekyo kikakafu era kinywevu mu kifuba kye tekirimu kusagaasagana tekirimu kubuusabuusa kwonna era akakasa nti ekigambo kino ky'ayogera kyekyo kyennyini omubaka muhammadin sa aliwasallama kyeyakowolerako abantu n'abagamba nti quulu la ilaha illallah tuflihu ng'omuddu ono kyanoonyaamu fabashiruhu biljanna omuddu oyo musanyuse nejjana ono nabbi saali wasallama atuma abu hurayira agende ategeeze yenna gwana abaasanze ayoger ekigambo eko amuwaamawulire agagessanyu eswa abuhuraira musajja wattu muntu kigwe yasooka okusisinkana yasisinkana al faruk umar bunel khataabi radia llahu anhu umaru bw'amulaba nga akutengatoza nabbi salla allahu aleii wasallama amubuuza owaayi abuuraira kiki kyoliko kiki kyoliko uma lwamubuuza abu huraira kici kyoriko malaka ya abu huraira kiki uma lwamubuuza ma hataani anaalaani ya abauraira engato zino zookutte ozaga zakera ozitwala wa abu huraira amuddamu namugamba nti hatani hataani naala rasuli llahi salla allahu aleihi wasallama Ba bihim ba'athani bihima man laƙe yashhadu ya la shahadu Allah, illa Allah. Man laqitu tó, zinongato zannabbi, sallallahu ariwa sallama, a tuntum yana zo, Nti yana zo, Nti, oyoye nagoyin sisinka na, ya shahadu Allah, Ila kakasa. era ngaawo obujulizi nti teriiyo asinzibwa okujjako allahu aza wajalla tewaliwo kisinzibwa mu butuufu okujjako allahu aza wajalla mustaiqinan biha kalbuhu nga ekigambo kino kyayogera akikakasa mu mutima gwe nga ayina yaqiini abuhulayira amugamba nti nabbi sala alaihi wasallama wasallama yandagidde nti omuntu oyo basartuhu biljanna musanyusene nejjana omaru bwamara kuwuliira ebigambo ebyo fadaraba umara biyadihi baina thadhayaya umaru kyava nkuba mukifuba yankuba nengweri fakala nangamba irijiwu ya abahuraira dayo kwata engato zezo oddeyo joova faraja atu ira rasule llahi salla llahu alhi wasalama nange ne nkwata engatto zange ne nziraye wannabbi salla llahalhi wasallama bwe natuke wannabbi salla la alhi wasalama nambuuza malaka ya abahuraira owayo abuhuraira obaddeki abu huraira namuyitiramu namutegeeza ebibaddewo abatannabbi malayo nga nee uma lwamugjidde ku mugongo n'amubuuza bye yamubuuza nabbi salla llahali wasalama n'amukakasa nti yes nze ntumye abuhulayira nze ntumye abuhulayira agje yenna gwasanga nga ayogera ekigambo ekyo musitaikinan biha kalbuhu ng'akikakasa mu mutima gwe Amuwa <muchima> muwamman wuri da a gasar shari'a da kuyin jiragen umaru bin alkhattuwa bi bu amurukul ya ci gama yake ya Rasulallah lallah umaru yammura jan idan namuga ta fa inni akhsha. an yatakila nasu alaiha fahallihin ya Ntia. na nti abantu bajja kwekwata ku nkola eyo abantu bajja kugayala nze nnina okutya yamugamba nti ya rasulallah abantu tewandi bawadde mawulire ago gassanyu abantu bajja kugayaala baleme okufaayo okukola emirimu gye bateekwa okukola olwokuba bayina okumanya nti nno omuntu yenna ayogera ekigambo ekyo agenda kuyingira ejja naakasita abanga ekigambo ekyo akikakasa nolwekyo baleke basigale nga bakola emirimu emirungi baleke basigale nga bakola emirimu emirungi nabbi sala llah alihi wasallama namuddamu namugamba nti fakhallihim abantu baleke abantu baleke baveko nolwekyo hadisi eno kikye twagalamu nabbi sala alaihi wasallama agambye man yashhadu an la ilaha allah mustaikinan biha kalbuhu ngaekigambo kino akikakasa ayina yakeene mukyo mukifuba kye daala aljanna agenda kuyngia anlwkybddwlnye wetegeresa ebigambo bya wumalu ddala ddala ki kyotalaba abantu kumulembe guno bagamba nti munno muleke naawe yagamba la ilaha illa llah naye ng'omuntu oo n tafaayo kukola mirimu mirungi tasaala ali nnyo eno n'eno mubajjajja gy'ali ate neeno muzikiti gy'ali alina ebibbo mu kitanda naye ate ye mwaziinyi ye imaamu emmanju wa ayina y'essabo akuba ekitabo ddala ddala omuntu oyo aba yakakasa aba ayina yakkiini mu kigambo kino the answer is no the answer is kno tekisoboka busobosi abatiyakakasa talina yakini mukigambo kino teyekakasa nti nanyini kigambo kino yenanyini kumala byonna nlukalblungi abakirza haisa eyo nkuluspau iemkwakway nyn bn kulu bni sikyamamslm mmsmueawumbaumbanagamba nte kad mara alkalam anshartai al ikilas walyakiin min suruti la ilaha illa llah emabega betwali tutunuulira obukwakurizo bwa la ilaha illallah twaraba obukwakurizo bubiri al ikhilas ekigambo kino okukyogera nga onoonya kusiimibwa allahu aza wajalla byonna byokola obikola lillah nitulaba ne alyaqini kamu ku bukwakurizo mubukwakurizo bwa lailaha illallah obukwakurizo obwo bwombi twabulaba netubunyonyola nolwekyo omugezi addayo n'buwuliriza obukwakurizo obwo emisomo ego gyonna gyegiri ku cano yaffe eya telegram kyano ya atawhid alalan emisomo ejyo gyonna gyegiri kikyoyina okukola just download the telegram app nga connectinga kuba a public chan connectinga we wekka obaffe okukuwa linki gwe neweconekitinga obaffe oukutekayo beidzinillah kyoba osazeewo sheeka agamba nti falabudda min tasfiyat amali amaly biswalehe an jami ishawa ebeshirike omuddu oteekwa buteekwa okutukuza emirimu gyo gy'okola ng'olongoosa enniyayo nga ojjamu onaalizaamu ddala obukyafu bwonna obuntu bwonna obuyinza okubanga bwe kulubeeseza ku shiriki kufa olaba nti noebigambo ebyo tubiddiŋŋana nnyo akatanga mulyango obutimuwalete okgenda ku midaala gya wongo n'ebirala bingi lwaki ebyo byonna birina akakwate ku shiriki noolwekyo olina okutukuliza ddala emirimu gyo n'enniya ennungi n'olongooseza ddala ekifuba kyo n'okigjamu buli kantu konna akayinza okwekwata ku shiriki wala budda min yaqini el munaafi lishakki era mu buli ngeri yonna oyina okubeera nga olina yaqiini yaqiini ono yagyawo okubuusabuusa kuno okuba kukuzze mu kifuba eriy abantu abeeraawo nga yeebuuza nti naye ddala ddala allah gy'ali subhana llah lwaki taliyo tunuulira weetunuulire ggwe bwofaanana ne bewaly ofaanana emyaka kkumi tunuulira akaanako tunuulira embeera bwetambula tunuulira ensi tunuulira ensozi tunuulira eggulu eggulu eryo ani aliwaniridde allahu azawajala yaliwaniridde nolwekyo allahu azawajalla jaali omuntu abeera awo nagamba nti owaayi abomucaki nawo bayina obuyambi bwe betaaga kambubawe nemuzikiti mpeeyo owaay tomanya bayinza okubanabali bebatufu ate abasramubayinzanaaufu ati nolwekyo esaidi nesaidi kantekeyo bwendituukakulunaku luli nga bali bebatuufu njakuba mpitawo bwe ndituuka ku lunaku luli nga basiramube batuufu nja kubampitawo ekyoobeera werimba tekisoboka busobosi oyo wasiwasi oyo okubuusabuusa oko kwofunye kusangulawo ekigambo kya la ilah inllah noddayo nobeera mu kafiri nga matayo nolwekyo oyina okutukuliza ddala enniya nolongosa emirimu jo nobeera ne yaqiini al munaafi lishakki yakini eno yejjawo okubuusabuusa beanyakuna kayiluha mustaykinan bimadluuliha yaqiinan jaziman omuddu ono nnyini kwogera kigambo kino ateekwa okubanga ayina yaqiini amakulu nga ekifuba kye kitebenkevu munywevu nnyo nebyo byonna ekigambo kino kirina byekitegeeza buli wekikusongera tebuli wekikusongera woteeka ekigere bwe kikugamba nti awo toli nnyawo tolinnyawo nooba nga oyina obukakafu mu kifubakyo nti ddala ddala teriyo kisinzibwa mu butuufu okujjako allahu aza wajalla lwaki lianna limaana la yuguni fiihi illa ilmu lyaqiini lwaki obukkiriza tebusobola kuyamba tebusobola kugasa tebusobola kugasa illa okujjako ng'oyina okumanya okukakafu era ng'okakasiza ddala nti ani asinzibwa allahu aza wajalla yaqiinan ng'ekyo kikakasa mu kifubakyo tolimu kubuusabuusa kwonna la ilmu zanni si kumanya kuno okwokuteebereza nedda nedda sibyakuteebereza bwono ojjamu okuteebereza kuno bwona ojjamu okubuusabuusa kwonna omalabiseera tojja kuganyulwa era tojja kufunamu mukwogera ekigambo kino kobenga okoze hijja makumi abiri tujukira shekhe omusajja gwe yatunyumiza haj yakola hijja makumi abiri muttaano yaselebulatinga okukola hijja simanya jubiri hijja makumi abiri muttaano naye hajj naatuuka ekisara kituuka allahu azawajalla namuyita nasibula ensienu abaanabe bafuna obutategeragana abaana abalimu eddini abalimu okutya allah abalina yakini mukigambo kino bagambanti hajona abadde nebibo abadde nebibo abadde nekisenge ekyespesio nga kirimu byawongo bayita seeka ajja abayamba afulumya ebintu bino imagini naye ngaakoze hijja amakumi abiri muttaano allah akbar walilahi alhamdu nlwkyo baddubaallah bulungi abakiriza lailmu anni si irimu yakubusabuusa ntiwaay nembajjajja kantekeyo ekigere ekyokukikola owedde ozikiridde kyekawunzikangaagamba nti fakaifa idha dakalahu shakku ate kiri kitya omuddu ono bwayingiramu okubusabusa mukifuba kye teriyo buwonero eyadhan billah tuwanjagira allahu azawajalla atutaase embeera ezifanana bwe zityo atuwonye okuba nti no tusikirizibwa sitani okuba nti tugwa mukugatta ku allahu aza wajalla kuba omuntu yenna atukibwako okufa nga alina shiriki zimusanze inna Allah la yaghfiru an yushirika bihi wa ma duna dhalika liman yasha bwatiobatmberi musurat nisa inna Allah eyo nyukuta yakakasa Allah la yaghfiru an yushirika bihi tagenda kusonyiwa muntu yenna atuuse mumaaso ge ng'ayina okumugattako kwonna kweyamugattako anushirika bihi wayaga firumaaduna thalika lemanyasha wabula agenda kusonyiwa oyo yenna alibera n'amazambi agali wansi wa shiriki bwaliba ayagadde bwaliba ayagadde bwaliba takusonyiye agenda kusooka kuyingizako mumuliro akutukuze oliokwoyingira ejana nlwekyobadd allah balungi abakiriza omudu yenna atuka mumaso gaallah azawajalla nga alina shiriki kuba kufaafaganirwa agenda kuwangalira muliro emirembe nmirembe banga oyina shiriki gobadde okola yanguwa okwenenya nokufa tekunakutukako kuba kasitawenenya olyenna eyenenya abanga atayina zambi aberanga atabangako nazambi amala ambala aberana ataberanako nazambi nolwekyobadalalungi bakiriza twanguwe okudukira eri allah azawajalla tumulajanire atutase okugwa mushiriki atutaase okugwa mubida okuzoola mudiini kuba bidazimu waliwo bidaa ashirikiya waliwo bidaa zimu nga zikuvuga zikutwala mushiriki ngabalabaolumb nabwolaba olumbe leka kubuzabuzibwa n'abamajubba abagenda nebetabamukwabyenyimbe balina ebirevu bayina enkufira ezmayuni bayina amajubba tobuzabuzibwa muddu wa allah kola obusiramu bwo ngaokakasiza ddala nti olumbe shirik yambo eaaa gendabina naulundgagendatnla ensonga wano ekngeri ko imani wano agambynti lianna liman la guni fihi illa ilmu lyaini la ilmu dhanni kati wansi wano wanyaletao mulyang nagamba nti lalahla ala maratiba e, la allah gwe muteka ogusingira ddala kubaogwawagulu mubukiriza ebyi byonna tugenda bitunulira inshaalla alahazawajaa bwanaba atuwadde obuwangazibarakalah fikum wajazakum llah aia muwanjagira laazawajala atekem abo abawulira ebigambo nebatalam ebyoa ebyomugaso ebruninat lulimilwange muwanagiraful byamugaso o ababwulira era mbakakasa ntibvude eriye muwanjagira abintere kuminzani kulunaku lwensonga

اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والأمل اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والأمل اللهم إلم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين اللهم إلم الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا ذابنا وصلى الله وسلم وبارك على محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته